sallallahu alaihi wasallam kubiriza omwoyo gwange okusingira ddala n'oluvannyuma emyoyo gyammwe okulaba nga tutya Allah subhanahu wa ta'ala nga mu kumutya Allah kwetegekera olugendo mutusinkanya ekkubo lye tuteerawo transit mu duniya muno yakufa era kwe kumusinkana. Byonna bye tukola tubikole okwenenya kwe tuba twenenye nga twetegekera kumusinkana. Essola gy'oba osaala gisaale nga weetegekera kusinkana Allah. Okusituka kw'ekiro kubeere kusituka nga weetegeka kumusinkana Allah. Bwe kuba kuwa zaka giwe naye ng'ogiwa kusinkana Allah. Akkiriza emirimu gyo. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. yenna asuubira ate nga okusuubira kuno tekulina shakka kubuusabuusa. Allah yalinga atulagira mu aya omwo okukakasiza ddala ekituufu. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. فإننا تugenda kumusinkana Allah naye Allah yatugamba tukole emirimu emirungi, era bwe tukola emirimu emirungi egyo tuleme kumugattikako, kubanga shiriki etta emirimu. Osaala, osiiba, owa zaka, ogenda e Makka, bw'oba okola shiriki tolina. فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. bw'abaakola ibaada zeezo tazigattikamu ekirala. hatta riya, kakabe kabandabe, atta emirimu. hatta shuhura, okwagala okwatiikirira kutta emirimu. al-ujub, omuntu okwagala okulabikawo. tubeere nga tukola emirimu ikhlasa lillah, nga tumanyi nti Allah tumusinkana, era ibaada tuzikola nga tuzikola ku lulwe. Musomo gwaffe gwe tutambula nagwo obwetaavu bw'omuntu eri shariya, amateeka ag'obusiraamu. Nga tuli ku mateeka ag'obusiraamu, ennamula ezikwatagana ku mukyala okweyambulula bbaawe. Abasiraamu bangi tuli mu bufumbo, abakyala bangi bali mu bufumbo, abamu babuyingiramu ng'amateeka tebagamanyi, abamu tebamanyi bakivaamu batya. Tusinga kumanya ngeri gye tukiyingiramu. Oli bw'afuna omwami n'abuguma, n'olengera omukyala n'akukuba, n'ogaa nti oyo simuta, oyo gwenja okuwasa. Naye engeri gy'ova mu bufumbo obwo mu shariya, shariya yanyweza endagaano zonna ze yanyweza endagaano y'obufumbo, y'endagaano etazannyirwako. Okuyingira obufumbo kyangu, naye ate okubufuluma waliwo amateeka amakakali. Okuyingira kyangu, mubeera abantu basatu awo ne babawoowa, agaba ne gwe bagabira, n'abajulizi bameka? Babiri. Ne gwe bagaba, bantu bataano nga nika ewedde. Naye okufuluma waliwo kalimanywera. Abantu abamu abasajja bamala gata, bakyala bamala geeyambulula. Tubulaba shariya yateekawo amateeka gano, naddala okweyambulula omukyala, akweyambulula bba, siyanatan likaramatiha, mulimu okukuuma ekitiibwa kye, obutamukakkanya. Mukyala ayinza okweyambulula omusajja bira amupanga watali mateeka, n'agenda n'olubuto lw'omusajja. Mulaba kye bayita ikhtilaatul ansab, endyo ne zeegatta. Kale obusiraamu bukugamba bulijjo weeyambulule mu mateeka. Oyinza okutwala emmaali etali yo
musajja asobola okufa ate nojja n'omusikira kumbe wamweyambulula dda. naawe omwami bwotyo bw'oba oti omukyala oyinza okufa omukyala najja n'asika emaali etali ye. siraamu tugamba nnyo okujuliza n'okuwandiika. wano wenjagalira ddala okukubiriza abakyala okufaayo ennyo ku mateeka gano kuba kati gakwata ku mmwe. twagamba omulundi ogwayita nti okunoba si kwe kweyambulula omwami. kunoba omukyala aba anyiize alina ekimupanguludde awo n'agendako wa ewaabwe. bw'alaba nga omwami tazze kumukima kakkana wuuyo yogayoga nti bamuwooye. okyali mu bufumbo buno obwasooka tewabuvaamu. ekifundikwa tewakisumulula. olina kubeera nga weeyambulula mu shariya biwujudi alhakimi shar'i, nga waliwo munnamateeka ow'obusiraamu avunaanwa ku nsonga, ataggulula ensonga z'eddiini. bwe tugamba wujudu alhakimu shar'i ye mukulembeze asobola okubeera mu kitundu nga wa ku ntikko. wano tulina kooti ez'obusiraamu amateeka ku sipurimu weeri n'ekibuli gyeri. so si kulaba bulabe baseeka bano ababeera ku social media bano baadimi b'emikutu nti njagala kweyambulula. abo siba hukamu shar'i, si balamuzi b'amateeka ga buki ga busiraamu. olaba adimi awo akulembera omukutu alina charity noga nti waaye twagala kujja eyo tweyambulule amahale gange ogampeera Sulaimaani. la nsonga zino muzikwate kintu kikulu. nammwe abasajja abawasa abakyala abazirwanako abaaliko eruweero abaaliko e Ukraine, musooke nga kubuuza omwami wo yakuta mu mateeka, wabeerewo buki obujulizi. tomala gagenda na mukyalo, ojja genda n'omukyala ng'ali mu bufumbo. obeere ku bikolimo by'omusajja, sooka ofune obujulizi. musajja yakuta nti yanta, ki ekiraga nti eno ye divorce certificate. Sheikh gundi yaliwo mu nsonga zaffe n'atwawulula. tokwata bukwasi olw'okuba omukyala akukubye oyagala kumuwoowa, toyagala kumanya bikola ki biddirira. ensi eno eweddemu obukkiriza, kyobulaba tuteekawo documents, abantu tebakyalina bukkiriza. oli ajja n'akulimba nti tali mu bufumbo, kumbe ng'ali mu bufumbo. oli n'akulimba nti tafumbirwangako nga yakatabaala mu malyameka, ate nga buli gy'alaga gy'avudde avaayo buvi. bantu imaani yabaggwamu. kale omulundi ogwayita twannyonnyola ku nsonga eziviirako omukyala okweyambulula bba. ne tugamba ensonga esookera ddala addaafu, obunafu. bunafu buyinza okujja nga bwa mu ddiini. musajja tasaala, hatta amanyi batuuka n'oku kigambo ky'esswala. singa omusajja abeera nga tasaala swala za jjama, omukyala akkirizibwa okumweyambulula. akulaba tofaayo ku nsonga za ddiini, ate butya nga oli mushiriku. musajja gwe yafumbye mukyala gw'alina mushiriku, ali awo mukongozi mu ssabo. obunafu mu ddiini. singa omukyala akizuula nti bba gw'alina tasaala, mushiriku, yatahawanu bi umuuri ddiini, nsonga z'eddiini tazitwala ng'ekikulu. tasaala jjama, tasaala, tamanyi mateeka ga busiraamu sigaaliko, omukyalo oyo akweyambulula. oluvannyuma lw'okukubiriza okukola Allah kyakola ki kyayagala, obunafu mu ddiini. ne wabeerawo obunafu bwe twayogerako, obunafu
obw'omu kisenge idha kanat almar'a tatadarrar, naddala ng'omukyala akosebwa mu mbeera ze ezo. Waliwo omusajja omu yansalako nange ensonga eyo gye wayogedde amaka gonna ogenda gatabangula, abantu abasinga banafu. Mukyala bw'anakizuula nti ndi munafu nanneeyambulula, tetuggweewo nemugaawo erwaneko. Omunafu yenna alina kukola ki? Kwerwanako. Lwaki bakutenda n'ekitende ekyobunafu leero nejjuuzi? Weefeeko, sala amagezi. Bwe buba bulwadde wejjanjabe, bwe buba bunafu nga buli mubutonde faayo, funa abakugu. Naye omukyala takkirizibwa kukosebwa nga alaba. Bw'aba akugambyeko n'ogaana, teweekangabiriza, kkiriza ti ndi munafu. Naddala ekyo kikola nga omukyala akosebwa. Obunafu obwo bw'omu kisenge nno mukitwale nga kikulu, songa eyo temugizanyisa zezimu ku mpagi eziyimiriddeko amaka. Obunafu obulala bwe bunafu gwe okubanga olemereddwa okulabirira omukyala. Ebulaba njagala okukubiriza abavubuka, towassa nga tolina busobozi. Bulabirira muki? Leka gamba nti omuzikiti gujja kunnyamba. Buli wogamba nti ogenda kuwasa, teekayo amaanyi agalabirira omukyala, teekayo amaanyi agakola. Noonya emirimu olabirira omukyala, kubanga okulabirira omukyala buvunaanyizibwa obw'olubeerera, buvunaanyizibwa obuli continuously, obutagenda kukuvaako leero oba nkya. Tebabuwummula paka ng'omaze kukola ki? Kufa, obanga omukyala omaze mutalaka. Naye ebbanga lyamala ng'ali mu makaago, faayo nnyo mulabirire. Naye senga olemererwa assukuna, kumusuza, annafaka, okumuliisa, kumujjanjaba, okumwambaza, yakhi alina eddembe, alina eddembe erikweyambula bw'aba tasobola. Otamugamba gumiikiriza, inna Allah ma'a sabirin, kubanga naawe Allah bw'azikuwa tosobola ga nti kangumiikirize mukyala wange ono alye kuki? Alye ku ssente, tubonyebonye ebbanga ki? Deni buli musajja bw'afuna essente kisooka omujjira mu bwongo kati neetaagayo hakki. Ate ng'oba mutuufu, oba muki? Mutuufu okubeera ng'ogisaana, kubanga erabirirwa ki? Ssente. Era neewuunya abantu Allah bawadde ssente ne batongerako. Oba olinda ki? Oli ssanyu olirifuna ddi? Kuno ku duniya kuliko essanyu eddala ng'oggyeko obusiraamu okuggyako eryo? Bumuba mufunye ssente, abantu abo mubawase, mubalabirire. Tegerekisi wassa omukyala akulungidde, akubye, gw'olaba nga anakukolera alimu eddiini, busembeze mu bulamu. Kendeeza ku nnamba eriwo obungi. Ina mukwano gwange omu mwagala nnyo ku nsonga z'okuwasa. Abakyala bonna be yawasanga oggyeko eyasooka, kubanga alina hakki nnya. Muvubuka mbulakalevu. Bonna abasatu abo abasigadde yabawasa kubasaasira. Manyi kye bayita okusaasira? Kulumirirwa. Naye mmwe muwasa abakyala bammwe abasooka bamaze bakyankalanya. Towasanga owasa kibonerezo. Oba ntegerekisa? Naye bonna ye abawasa rahma, kisa, busaasizi gye bali. Kivula tebamusumbuwa. Mwana muwala najja, alimu obusiraamu, basajja bamubuze, abaagala omuwasa tebamufiitingamu, alina Kulaani, ng'oyo yaga kankuwase. Ate Sheikh omusajja yandeka mu nnyumba, yanzaalamu omwana omu n'ansuulaawo kati emyaka 8 ng'awasa, oyo amusembeza.
ng'amuggyako ennaku. Era yaŋŋamba lumu nti teba kuba shariya nga yatukomeka n'alitambuddeko ekiwera. Nemugaa nange nakirowoozaako dda. Kaakati awo bw'owasanga olina ekigendererwa eky'obusiraamu ekirimu okulumirirwa n'abakyala, kyomukyala ono tebamwendaako. Olwo omukyala gw'olabanga bambi alina eddiini, abonaabona, yeetaaga okukuumira mu halaali. Bw'oba olina obusobozi muwase. Ntegerekisi ekyo nno kikulu mukitwale nga nsonga nkulu. Obulaba nabbi lwaki yawasa bannamwandu? Mubakyala be mwalimu bannamwandu abasukka 4. Kubasaasira mwena bagamba no okuwasa bannamwandu ne museka ne mugaa gwe nga tonnaba kubawasa. Emyaka gijja nkyali ku nsi. You never know. You never know. Enamba zikyaliwo. Tegerikisi nirekaga tulinze kulabira kuggwe. Si nti ate buli seeka kyabagamba okukola nti naye alina kubanga asoose kikola ki? Zema nkusomesa kyabuki? Ya busiraamu akirinako obusobozi akikole. Oleme kulekaawo namwandu kubonaabona. Namwandu abataziza musango. Yeetaaga okuwasibwa. Yeetaaga okubudaabuda. Naddala ng'omuwasiza n'enniya ennungi nti omukyalo ono abaana bali. Ayinza okuba muganda wo mukwano gwe yafa n'aleka omukyalo oyo n'abaana. Abaana abo ngenda balabirira nti kantwale maama waabwe ono mbudeebude abaana babeere waki? Wamu. Enniya eyo Allah alina kukusasula. Enniya eyo kwowasiriza Allah akuwa. Naye mumuwasa bagagga. Yagala namwandu we yafiirwa bbanga mugagga. Wasanga olina ekigendererwa. Tegerekisi kale senga wabeerawo obunafu tosobola kulabirira mukyala akkirizibwa okweyambulula. Ensonga eyokusatu, idha kanat almar'atu tatadarrar, senga butuuka ekiseera omukyala nga akosebwa mu bulamu bwe gy'oli, akkirizibwa okweyambulula. Akosebwa atya? Ng'okuba ng'omukuba. Bulimu abasajja nga bakubi, akuba omukyala n'abanga akuba musajja munne, kuba n'amugyamu amannyo, n'amukuba n'amuzimbya ekibuno, n'amukuba n'amwabya eriiso, n'amuleetako olubale. Oyo omukyala aba ayina kubanga akosebwa. Kati omukyala buli wakosebwa akkirizibwa okweyambulula nga gw'omukosa. Nabbi yagaa nti la darar wala dirar. Tokosa ate naawe tokkirizibwa kukosa. Tokosa toleeta bubi budde eri munno. Lwaki okuba omukyala n'omutuusa ku leve eyo? N'obanga akuba embuzi oba ekisolo, hatta nga n'ekisolo tekikkirizibwa kukola ki? Kubwa bw'otyo. Kati omukyala ebbanga lyamala nga akosebwa akkirizibwa okweyambulula. Kaida tugimanyi eya shariya egamba nti ad-dararu yuzal. Senga obubi bujja oba obuzibu ne bulabikawo, bukola ki? Bujjibwawo. Mukyala amaze okuzuulamu nti omukosa. For example, ayinza n'okuba omukyala alina suma, alina obwatiikirivu, famire ye ng'omusajja gwe yamuwasa yatomera kondo. Bano ababbise ki? Emmundu abakuba obuki? Tayimbwa n'agamba nti la sobola kuwangala na musajja oyo. Wakkirizibwa okweyambulula. Ntegerekisi kati ebbanga omukyala lyamala nga akosebwa, alina obukosefu bwonna bwafuna okuva gy'oli ng'omwami we, akkirizibwa okweyambulula. Hatta ne buba bwenzi bwo nga buyitiridde nga tasobola bukola ki? Bugumiikiriza. Wano okukosebwa kwe bategeeza kwe kubeera nga omukyala tasobola kugumiikiriza kintu ekyo.
mulimu abakyala nga bafuukanga kufuru waka, sajja agenda n'azaala ebbali n'aleeta oyo mukuze, oyo mukuze, era nga mukyala we oyo mwenyumirizaamu, yamutuuma n'eriki n'erinnya, linnya ki? Mukuza. Ye buli bazaala ebbali oyo yakuza, aga sijja kusobola. Banga omukyala lyamala nga akosebwa, kosebwa kwonna eitha kumukuba oba olina ensonga z'okola embi nga tasobola zigumiikiriza. Tuli ffenna akkirizibwa okweyambulula. Ensonga ey'okuna lwaki omukyala akweyambulula? Omukyala akkirizibwa okweyambulula senga ekiseera kituuka ng'akukooye, ng'akoze ki? Hatta ne bwakoowa, ayinza okukoowa obukadde bwo okaddiye. Yes, okoze ki? Shariya yamuta akooye. Tolaba oli Kais, hadisi ya Kais yagaa nti ya Rasulallah sitamwa ddiini ye, niye yali akooye. Hatta riwaya endala ega nti yali alabika bubi Kais gundi bagala komye wano, kubanga buli wanaabeera awo tajja kutuukiriza mateeka ga buki. Era ekyokutaano ekikkirizibwa omukyala akweyambulule, senga omukyala atuuka ku levo nga tajja kutuukiriza buvunaanyizibwa Allah bwamuvunaana gy'oli, akkirizibwa okweyambulula. Era kyova olaba neewunya abakyala n'abeera mu maka g'omusajja nga hukuuku zabba takyazituukiriza, afuna bufunyi miki? Misango, ate n'alemerawo. Ekyo kyakabenje. Min akhtari al-umur, byebimu ebiri dangerous, okulemera awaka ate n'okolerawo ensobi Allah zakuvunaana eri omwami wo. Mukyala n'atuuka ku levo eyenda ng'ali mu maka gabba, n'atuuka ku levo ezirabba mu buliri, asula mu ntebe, asula mu katanda k'abaana, asula wansi wa kitanda, ekitanda neyesonsekayo ng'okumugjayo. Allahu akbar. Nza n'okwagala okumeyo omuliro oba ofuireyo kamulali nga ye gye yesonseka. Olutuuka ekiro n'ayingira mu kisenge ky'abaana n'asibawo. Emyezi 3, emyezi 4 ali omwo. Kasita obeera omukyala ng'oli mu maka ga bbaawo nga tosobola kutuukiriza hukuuku Allah zakuvunaana eri omwami oyo, fa in khiftum alla yuqiima huduud Allah, laba Allah bwe yagamba, bwe babanga ddala tebasobola kuyimirizaawo mateeka ga Allah, fala junaha alayhima fima ftadat bihi, tebavunaanwa baweeyo ekyo beenunule bave mu mbeera eyo. Awo oba olina kuvaawo. Kyala ali mu maka ayenda ate tasula nabba. Obudde bw'ekiro bwe butuuka n'ateeka mu jjiini n'asibako n'omusipi n'ayingira wansi w'ekitanda gye yateeka akakeeka n'akatto. Oyo omugjayo oti kati oyo aba tasobola kutuukiriza hukuuku. Obusiraamu bumugamba al awla wal afdal, ekisingako obuki obulungi weyambulula omuki, kubanga ojja kufunira awo emisango. Buli kiro bamalayika bakolimire. Hakki y'omusajja ogiremedde, owooza kimu, siri musanyufu, onoosanyuka ddi ogimuwe? Tokkirizibwa okujjawo ng'olina ensonga y'obusiraamu naye nti omusajja yanyiiziza kalinange hakki ye tajja gifuna, ebyo obusiraamu tebyabikulagira, kubanga abasajja bo banyiiza, banakuwaza, tojja kubeera mu ssanyu buli kiseera. Singa n'abasajja bwe baali bakola nti omukyala tansanyusizza, ndi siri musanyufu gyali, mumme obuvunaanyizibwa Allah bwe yankakasaako, singa amaka buli kiseera gabeera mu kukola ki? Mu kuyuuga.
omukyala yenna nkiddamu buli wobeera awaka w'omusajja nga togenda kutuukiriza hukuuku rights Allah zakubanja eri mwami oyo, amagezi ag'okumpi olina kweyambulula mwami obutafuna musango, naye oli waka wa mwami oyenda, kyokka ate ye tobeera naye. N'olabanga omwami ali mu maka ge nga toyawula na njawulo n'ali ekitalya, ng'omusajja ali mu buwamba, ali mu kkomera, talina ssanyu, talina mirembe, bayisinganya mu lukuubo nga babigwo. Tokkirizibwa kuzibikira hakki ya musajja. Allah yagimuwa hakki ye, gimuwe bw'aba agyetaaze. Nireka kuteekawo kiremesa, yingira mugundi ne legingi ne jiini, babana ab'omu byalo n'ayambala gomesi, asibako n'ekitambaala, n'ayingira n'ekitambaala ku mutwe, n'akulagira ddala nti talinayo wa puroguramu. Kyo kyakabenje, ofuna bufunyi miki? Musango. Kati ekiri awula gamba nti wano sikyakola ki? Sikyasobola kubaawo, kubanga Allah ajja kuvunaanira bwereere. Ntegerekisi kyova olaba, era wano wenjagala okubabuulira ensonga abasajja abangi gye basinga okukola, oba n'abakyala. Buli wobeera mu nnyumba n'obaako ensonga gy'okola oba decision gy'oyisizza, tekakutanda nga decision eyo tonnaba ate kugiggusa ate n'ofeiringa. Ekyokulabirako, omukyala asobola okugenda mu katanda k'abaana ng'azize omuki? Omusajja. N'abeera omwo omusajja nga naye tanyega, naga bwaliko walivaayo. Omusajja bw'aba tazze naga nti maama gundi lwaki osula eyo, gwe ne wejjayo wekka oba omaze okufeiringa. Oba ntegerekisa? Kakitegeeza olulala bw'onookola ekirala era ajja kukola ki? Ajja kukuleka, ti ajja kuvaayo. Kati kiringa gwe musajja, omukyala n'akukyankalanya n'ozira emmere, omugaa sijja kulya, tijja kulya mmere eyo, n'ozira. Kyala n'atakufaako, oba ozira gwe onoomanya. Ogera agitadde wali, n'ogenda n'ogijjawo n'otandika okulya, oba omaze okufeiringa. Olulala bw'onoogizira ajja okuseka, kubanga by'osalawo oba tobimanyi. Bw'osalawo nti nzize emmere ate tozukka kiro kutandika girya, kuba ajja kusekerera. Bw'osalawo nti ngizize gikole ki? Gizire, sijja kulya mmere. Wammanyidde, wasusse, wookoma. Ekyo ky'oba olemerako paka bukye, ogende olye mu hoteeri, ogende wa maama wo olye, naye ate ozuukusa ekiro ku 9 ate otandise ogirya. Olwojja kuba aseka busesi, amaze okuwangula, olulala tolina kyojja kusalawo. Kira kiringa mu abasajja ne weezizaaziza amakaago. Omusajja tazira makaage, lwana entalo ng'oli mu maka, naye koonoogafulumamu bwe paba, wuyo otandise okusula ku muzikiti, ensiri zijja okukuluma, ate okooweweka, ate oddeyo awaka nga teri agenda nti kola ki? Komawo. Kati oba tolina decision, tuli fena, bw'oba osazeewo kola ki? Salawo. Naye ate eno musalawo ate temusalawo. Oba ntegerekisi? Akati n'omukyala bw'atyo, bw'oba omukyala osazeewo n'oga nti omusajja ono kino, omusajja yalina okujja n'akwegayire n'agamba naye vaayo mu kisenge ky'abaana, tosula mu kisenge, jangu tusula eno. Naye ke kakutanda, obadde wakasulawo ennaku 2 n'olabanga ensiri zikumazeeko emirembe, ate okukakka n'ekiro wuuyo osooba ozze
aga nti kati abadde afaaki. Mulimu n'abakyala nga bakoowu kati gwoziza obuliri osuze wansi ensiri zikuluma nakuyita bunaga zijja ojja kukowa wekka, ojja kukomawo wekka era aba ali awo ngozze kati nsonyiwaayo byaliwo oba omaze obuwangulwa oba ntegerekisi tubeere abantu aba making a decision ate ezijja ezisaanira tegerekisi bw'oba osazeewo kikyoba tosalangawo waka kuva mu maka okujjawo ng'oga ntoligaddira nti ogawadde omukyala n'abaki naye bw'obanga amaka go okyagaagala sulamu olwanire omwentalo ate mumale mutegeeragane bwe bufumbo bubeeramu obusozi neki naye buserengeto naye eno bw'ogira ate bw'odda bw'ogira bw'odda kyabuwe bufu nnyo okulaba nti osenguka mu maka go n'otandika okusula ku muzikiti oba olaze obunafu obusembayo. Musajja yina olina okusigala nga oli musajja waka era ndowooza Allah kye yatugaa nti wahjuruhunna fil madaji bwemuba mubasenguse mubasenguke mu byensula amakulu obuteegatta nabo naye nga ku buliri kwoli mu kisenge mwoli so si nti oze kusula ku muzikiti onoosulawo paka ddi olina musenguka wano ate era olusenguko olutasukka nnaku mmeka 3 musengukemu olwaleero omukube eno amabega noono akuba eno amabega muge siri musanyufu lwaki olagajjalira eswala nakakugamba emirundi emeka okusaala nga tosaala usanga tosaala abaana tebasaala n'omusengukamu n'otunula eri okumulaga nti oli munyiivu ate bw'oba omusenguse toggulawo mboozi naye kati otunudde eri ku kisenge ate munyumya ng'olunaku olubadde nga bw'olina ebizibu sirika kwe kulaga nti toli muki naye omuvunaano obutasaala omusenguse otunudde eri ku kisenge ate munyumya ebyemipiira naye akunyumiza TV abaana nga bamusumbuye nga naawe abakozi bakusumbuwa ku mulimu okwo tekuba kusenguka. Bw'oba osenguse omukyala nti sigenda kwegatta naye emboozi giggale paka ku makya siri musanyufu abadde akuteerayo amazzi keera ku makya geetereyo naaba naye ate siku teerayo amazzi tonteredde kacyayi kati oba wasenguse eki ubeera sirias mu buyinza obuba butakuvaako mu maka nga ngenda ku nsonga endala obuyinza omusajja bw'oba tokkiriza ku mulembe guno gwe tulimu nkimanyi bulungi abakyala ebitundu 89 obuyinza baabubajjako abasinga obungi naye obuyinza obuba butakuvaako waka byebiragiro by'eddiini eri omukyala ekyo kisigaze ekyo tokkirizanga ne kikuvaako ekiragiro ky'eddiini bwe kinaakuvaako eri mukyala wo ojja kuba tokyalina maka era okusula awo osula na mulabe wa Allah mukyala tasaala noba ng'otya n'omugambako nti swala ng'otya n'omulagira nti swala ng'otya n'omuzuukusa nti swala ekyo bwe kiba kyakuvaako oyo omukyala omala naye budde bwa bwereere ekiragiro ky'okulagira omukyala ebiragiro by'eddiini kikole ki kisigaze awaka ebirala nawe binagendako naye ekiragiro ekirimu eddiini lwaki ofuluma mu nnyumba nga teweebikkiridde ng'ekyo kyakirina naye mukimanyi nti mulimu abasajja nga talina kyasobola kunyega bakyala baabo abamu ne bagenda ne ku kyaki ne badda lwakimanyi omukyala ava kusaba naye ng'ate omugamba ebikolwa byokola bya bukaafu agabwe mugambako tugenda kukola ki tugenda kwawukana tugenda kuyomba ebiragiro by'eddiini mu biba bitakuvaako waka bisigaze
kubanga mulimu ebituvaako si bwe kiri nga ki ekiyinza otuvaako awaka olina amaka mpaayo kimu ebiragiro ebifa awaka ekisooka okwesalirawo kyonoolya nga ye yasalawo kyayagala kyakola ki kyafumba nga tokirinaako maanyi ekyo kale kkiriza kikugendeko naye ekyokumuga nti swala tekikugendangako nga kiragiro kyekirala ebyatuvaako abaana abatwala ewaabwe ne basiiba eyo ewa jjajjaabwe amuzaala nga gwe omugamba nti mbatwala mu kiki mu kyalo totwala abaana bange ate kati neewunya nnyo naddala abasajja abawasizza abakyala abasukkako omu bwe muba temusobola kugatta baana ate lwaki muba muwasa abakyala bo muyinza obutasobola kubagatta naye musigaze okugatta abaki abaana amakulu ngaosobola okukwata abaana boono nobatwala ewoli ne bakola ki ne bamanyagana n'aboono ne bagenda mu maka geeri ne bamanya nti abo baganda baffe naye ekyo oba tukisobola lwaki ozaala mu balala kubanga omukyala ye tojja mumukwata ndi kankutwale owoono gy'abeera awo oleeta lutalo naye ate abaana kati ani anaabakugattira oluvaawo ngaowandiika ekiraamo sekandese abaana bange obafangako nnyo gwe bakulemye okufaako nga wooli obalekera seeka abagatta atya gatta abaki abaana banaye kyembagambye nti awaka ebiragiro ebimu tukkirize bitugendeko abakyala babituwambako naye ekiragiro ekirimu eddiini tekikola ki tekikuvangako lwaki ofuluma mu nnyumba nga tewebikiridde lwaki oleese wano pasita awaka lwaki tosadde ebyo obisigaze ebyeddiini bwe binagendako ago tegakyali maka wallahi ojja kuddayo awaka nga bali ne pasita basaba oyimire ku mulyango olinde bamalirize okusaba oyingire ojja kuba tokyali muntu agamaka gyegali bwe gati sajja nayimira nagakamba linde bamalirize Sheikh Allah yangezese nga walaba nabbi Luutu kyekigezo kyendiko gwoli nabbi Sheikh sirina njawulo na nabbi Nuh abasajja webebuzabuza bwe batyo ebiragiro by'eddiini tebikuvaako mutegede kyentegeza ebiragiro by'eddiini ng'eddiini gw'olagira omukyala olaba agayadde sajja omukyala n'omusanga ayimiridde n'omusajja ow'ebbali n'obayitako buyisi katosobola kumugaa nti ani oyo siddayo kulaba wabula essaawa zayagala zakola ki zayingira agaba tegakyali maka ekyo kiba kifuuse kifulukkwa ebiragiro by'eddiini tebikuvaako bingi bituvuddeko naye ebyeddiini tebikuvaako kubanga abakyala bawamba era abasinga tuli mu buwambe akuwamba n'akusalako nga niwe omugenyi nkya tulina abagenyi nti bafunako gy'obatwala ano saagalawo bagenyi ndekera emirembe gyange ayi naawe n'owulira naye ekyeswala kikole ki lemera ku tawhid awaka lemera ku ibaada ziyimirirewo awaka naye bw'onoogayaala n'otunula butunuzi n'ofuuka kasobeza ojja kuba oleesa ebiki ebizibu tegerekisi ensonga endala athaaru lkhulu omukyala bw'ayeeyambulula omwami biki ebiddirira yakunu talaakan baina bainunatun sugura omukyala bulu yeeyambulula bba aba yeeyambuludde ng'era baawukanye olwawukana olutono kyebategeeza bainunatu sugura nti oluvannyuma lw'omukyala okutuula idda gye twatunuulira mukkirizibwa okuddamu okwewasaŋŋana bimaana arrajulu idha araada yuraji almar'a bw'aba ayagadde okumuddira
yalzamuhu aqdun kimukakata kamuwoowe wa maharun jadidan n'amahale mapya. Senga omukyala akweyambulula amakulu mukkirizibwa okuddamu okukola ki? Okwewasa buki buto, ate temuzimbira ku makadde. Ekirala baganda bange kyemuba mufuba omukyala akulabanga oli muntu muwewufu nnyo, akirabira ddala nga toliimu ka buntu, akirabira ddala nga oli mulyazaamaanya okubanga akubanja amahale gemwakkaanya. Wakati mu kulemererwa fuba omuwa amaki? Amahale ge. Naye abamu temukyakirinako, ate gwe olaba nga atayogera atakujjukiza, tebeerabira abo. Era lwokakasa nti tebeerabira lumulyawukana bw'olitegeera byabadde asirikidde. Anti akugeeza bbali, kasajja kanzaala mbuzaazi baana n'amahale gakalema kabanja emitwalo 3 kasiremedde. Era obuzibu tusinga okufuna ye mukyala nga azze okweyambulula omwami n'omugamba onoomuddiza amahale, nyaga ate muddiza eki nga mubanja, n'omugamba mulina abaana bameka? Nti 7. Naga teyampa sente zange, wallahi waliwo eyankubira essimu baawe yafa, nanga Sheikh noonya wensonyiira omwami wange wambuzi. Ekisooka yampasa ndi mwana muto, omusajja n'ambonyaabonya mu bufumbo, sifunyeemu ssanyu, wuuyo Mungu amujjuludde. Noonya we musonyiranga n'amahale gange teyagamba. Neneegayirira omukazi ne muga oli mufu, musonyiwe kulwani? Kulwa Allah. Naga Sheikh kikulu yambonyaabonya nammalako emirembe, nenoonya we musonyiira ne muga musonyiwe kulwa Allah. Ne muga yali akulaganyisiza amahale meka? Nanga agali emitwalo 2. Nembanga ayagala omugamba ozimwa naye nenga waayi sijja kweteeka ku mukazi kuba ekisooka twogerera ku ssimu, simukola ki? Simumanyi. Ninjagala nga ayagala okimugamba kweganga njagala asonyiwa omuki? Tuseeranga Sheikh kankirowoozi gikuddira oba nnyinza omusonyiwa, kuba bambonyezabonyeza ne famire ne banjooga, kati ate bali mu kunjooga. Musajja yafa bamazeeko emiki? Emirembe. Kali kyembagambye nti musasule amahale. Mulimu abakyala nga tasonywa ne bwoba ofudde, nga wallahi ajja kugamba famire yo nkubanja. Nagendako lumu emabega eyo okugaba emaali y'omufu, bafumbo 2 bafumbirugana, Allah n'abagerera nga tebazadde mwana, naye nga balina ekyobugagga nnyumba nnene bweti, nene mu ebisenge biyitirivu. Katutuuka okugaba ebintu, kyala n'aga nti agamba abafamire, manja muganda wammwe omufu mubanja. Netumubuuza omubanja ki? N'agamba essente zonna eddagala lyabadde amira nze mbadde nzimuwa. Musajja yali ku ddagala obulwadde buno bwemugamba obwaffe, obwe bagamba obutambula, mubutegedde, nga yamugulira obudomola, n'agamba mubanja. Seera eyo zembadde muteekamu okumira eddagala, nemugamba nti lwaki tusonyiwa, nemusomera aya wala tansawu lfadla bainakum, temwerabira. Nanga nti Sheikh omusajja afudde ne siriimu, andekedde obulwadde, nze ngenda kubonaabona, ye afudde, yeyandeetera ekiki? Ekirwadde, yansoose busoosi. Kyokka nze mbadde ngula eddagala, Mungu atugeredde sirina na mwana, abo banandabawo ng'omuntu. Abafamire ye sente zange azimpe muzibale. Oyo nasirika busirisi nemugaze nkanaki, nange njagala emitwalo 7, nze mbadde mujjanjaba. Kati mulimu abatajja kukusonyiwa, ojja kwefiisafiisa n'amahale g'omukyala
wallahi ogende mu ntaana ng'akubanja. Era nze ŋŋamba abantu bano baseeka abagamba ani abadde abanja omufu, mubuuzeeko ku nnamwandu, mumwegayirira asonyiwe omusajja, tolowooza nti abadde tamukosa. Naye tuli bano abayimiridde mu nnyiriri bani wabaayo abanja omufu nga tetunnasaalira ayogere, namwandu mwayogeddeko naye, mumanyi ono afudde byabadde amukola, mumugambe kola ki? Sonyiwa ku mwami. Ayinza osigaza ekyo ng'ali bubi n'agamba muziike naye atiisi tuli abagana mu bbaliro. Abakyala abo mubagambe nga basonyiwe. Nammwe abakyala mubeeremu ak'obuki? Oli kyafuuse kyogenda okufuuka enkya, naawe enkya oli mu ttaka naye ogamba otya sijja musonyiwa, yambonyaabonya. Omanyi abalala bogenda okufuna kye bagenda okukola, kubanga mulimu omuntu Allah gwagerera nga buli gyalaga bibonyoobonyo. Ono ogamba akubonyezabonyeza takulaze essanyu, nga n'omulala gwogenda okufuna agenda kukola ki? Kubonyaabonya bwotyo paka ng'ekyo Allah yakikuwandiikako. Kale tugambye nti idha arada yuraji almar'a, singa omusajja baawukana nga omukyala amweyambuludde ne baagala okuddiŋŋana, kikkirizibwa naye bi akdin wa maharun jadidaani, alina okuddamu n'amuwoowa n'amuwa amahale mapya, nika neddamu buki? Buto. Ekyokubiri, albadalu yakunu fi dhimmati zawja, kino ekisasulwa omukyala kibeera mu nsingo ze, makulu omukyala yeeyambulula, kyawaayo kiri mu nsingo ze. Kati kyawaayo kisobola okukkirizaganyizibwako. Wano mumpulirize bulungi abaami, omukyala buli wakweyambulula akuddiza, naye kyakuddiza musobola okikkaanyaako, eitha omusonyiwa, eitha okubanga kyewamuwa agenda nakikubisaamu, oba okuba nga kiri wansi, oba ntegerekese, oba okuba nga tekiri nawo. Ebintu bimeka? Eitha omusonyiwa ggwe, kyala ayagala kweyambulula akuuyi, ayagala ave mu buwambe bwalimu, embeera zo nzibu. Mulimu abasajja nga embeera zaabwe nzibu, nga naawe mwannyoko omusaasira ebbanga lyafumbyeyo, nga muzibu omusajja, agaba emmere, agaba enva, yeeronda, tayagala muntu akyama waka, omukazi alinga eyamuteeka mu kkomera. Temukimanyi nti mulimu abasajja abagaba enva, oba mulowooza baali ba myaka giri? Ni ku mulembe guno gye bali abavubuka nga agaba enva, omugaati agubala ttoosi, n'agugeraageranya ebbanga ligumina okumalawo. Gye bali abo, ng'omukyala embeera mwali nzibu. Ntegerekese, kati ayagala omukyala yenunula ave mu mbeere, naga nti natomera saamanya. Osobola omusonyiwa nomuga nti kyenakuwa nkikoze ki? Kisonyiye, n'agenda. Oba okuba nga kisobola okusingawo, omukyala kenyini ayinza n'okisinzaawo. Mulimu abasajja abaga nti sente zange ajja zimba, namuwa emitwalo 10 naye njagala. Mukazi n'aga nti sula, okumanya nakoowa, wampa emitwalo 10 naye ngenda kukuwa 5, nkuviire lwa Allah ontuuse wano. Naga gamuwe ameka, nakubisiza namu. Ate waliwo ekiseera bwe kijja bi akalli. Ntegerekese, oyinza okuba for example omukyala Sheikh bwe kyawamuwasa tewamuwa na mahali, kakati akuddiza eki? Ekyokubiri, oyinza okuba omukubyekubye, omwonoonye feesi, sente zaali badde ez'okumujjanjaba,
alina amalibu yenna omulese n'amalibu emimwa ginuubudde feeso ginuubudde nga n'abagenda omuwasa bagenda kusooka kumwekebejja nakumuteekako bukwakkulizo kati gwe bakuddiza eki era nga naawe okalambire okwawukananziriza emitwalo gyange 2 ng'okubya omukazi bwoti omuggyemu amannyo kutuba na mpisa n'ekisa tolina omukazi omulekedde malibu ate mbw'obanja amahala emitwalo 8 nga n'erinnyo ly'omuggyemu okuligula lisuka emitwalo emeka oluusi toweerera baana yabadde abaweerera wasenguka dde awaka wavaawo yasomesa abaana bo towaayo 10 wabula omukyala agambye nkweyambulule yakugamba omute n'ogaana agambye nkweyambulula wabula osalawo senze nze nakuwa emitwalo 12 olina ojjimpa kano mukanootinge nga kakulu bw'obanga owasa omukyala naddala mu abawasa ennaku zino oba bamaseeka abawasa ennaku zino wasa omukyala nga bw'aba ayawukana naawe alina kyafiirwa temukategedde bw'oba wasa omukyala ab'omulembe kuno kwe tuli wasa omukyala nga bw'agenda mu mawulire alina kyafiirwa banandaba batya mu mawulire kinaawulikika kitya olwaleero mwe temulaba mawulire gatambula omukyala tolaba ku social media ebibeerako wasa omukyala naawe omukyala bw'oba ofuna omwami funa omwami nga bw'aba agenze mawulire alina kyafiirwa nga tasobola kgenda mu mawulire ne bw'aba akulabyemu ebizibu ebyenkana bitya nga omuyisizza bubi aga nti at least kankole ki kansirike okuuma eriki ekitiibwa kyange n'erinnya naye abantu ne batuuka okweyambulula omukyala n'akwata ebintu abiteeka ku social media n'akwata ne bokisa ezirimu ebituli ono ye Haji naawe n'okwata afupetize n'okwata ebintu naye n'oteeka ku social media mujje mulabe byabadde ankola funa omwami oba funa omukyala ng'ogenda mu mawulire kubanga eyo abakyala ennaku zino gye balwanira mu mawulire kati funa omukyala bw'oba owasa mu abawasa ku mulembe guno nga bw'aba agenze mu mawulire alina kyaluuzinga nga naawe olina kyoluuzinga kitiibwa ki kimukuuma famire ye emukuuma eddiini ye emukola ki naga sisobola kgenda mu mawulire kakati gwe gwosuubira ngeze kwani wano ngeze kwani wano singa wano wabeerawo omusajja ow'ekitiibwa kale katugeze ku baseeka baffe seeka yenna agenza okudda awaka ng'omukyala ayeze ebintu byonna abitisse nga seeka adduka ku bukedde ti omukyala ayeze ennyumba yange yonna agimazeewo asad ng'ogenda ku mawulire osooka n'ogamba ki oba abitwala abikole ki sijja kufiirwa kitiibwa kyange naye aba tatya kuluuzinga kitiibwa omukyala ne bwabuza essimu akubira ababukedde kyala yanzibye nzenna tiyabye eki yabye essimu yange njagala iPhone maaso 3 alina ojjimpa ne waliwo omuntu ng'atya okgenda mu mawulire nga n'abamawulire obamunoonya abeeko kyakola ki tasobola naye olaba abantu nga beeswaza ab'obuvunaanyizibwa omukyala aleeta bino ku social media noono aleeta muswala gw'oluusi omukyala okyalina future waliwo abajja okuwasa bakulengera naawe omwami weetadde mu mawulire okyalinayo future waliyo abajja okukulengera bagende nti ntegerekisi kambawo ekyokulabira kumuyinza okuba temutegedde pointi yange senga omwana wo omunakuwaza ntegerekisi n'omukuba oluyi n'asesema wali omusaayi
naye nakwata embazzi oba ejjambiya nakupeculako omukono ku mwembi ani gwe banenya mwana banenya ki kakati senga mmwe abatudde wano mbasomesa musiraamu wana nakuwaza nitandika omuvuma nga muwemula nanvuma awo wansi ala sekatwala muli totumalira budde nemugaa nti musiraamu nitandika omuvuma mwembi munenyani naye nga oli yasoose okukola ki era bagezi singa seeka asirise senga amulese kubanga gwe bwonkyokooza nensirika bonna bagukola ki bamunenya oli naye senga nsituka nininya ku mmeeza eno nenga jantufunye manyi mwagala nnyo tumanyiira olwokuba tubasomesa notandika okujjako essaawa wallahi banenya gwe so nga oli akukoze eki akukyankalanyiza naye buli woofunya akati nammwe mubeera mu maka nga mulina ebitiibwa muli bawalimu muli bantu babuvunanyizibwa wasa omukyala noonya omukyala nga naye bw'anaagenda mu mawulire alina kyafiirwa temuwasaawasa buntuntu bwetasobola kukuuma kitiibwa kyammwe akantu akatakujaamu ko tekakumanyi ate nako tekatwa kufiira tekatya loosi tekatya denja kakutte kanzuzo kakutte ebiki kabitadde ku social media ate naawe okutte engoye ze namwe mulabe mukyafu laba bwakola susu mu kiyigo okutte ka baketi akasusu olaga ab'amawulire mbadde n'olumbe afuka muno totwalayo na musulo mwembi banenyani kyova olaba nti baseeka bangi abakyala nga babalinnyako baba bakuuma kitiibwa kyabwe kiba tekitegeeza nti tebategeera wabula alina kyakola ki kyakuuma senga tugende eyo ewala era nze bwe ndaba seeka nga bamuleese wali mu kooti ng'omukyala amuwawaabidde nanga naye gwenziza okuwaabira muwalimu munno simukkiriza kujja nze nsituka neŋŋenda gyali nemunoonya netubimalira eyo nemugaa bweba ttalaka giwandiike wano naye kasita onooyimirira muki mu kooti ojja kuba ekitiibwa okikoze eki kino kyoba okola wammanga wandiika wadde akusabye obukadde 3 bumuwe okikole ki okite kireme kola ki naye bwogamba nti zaabika emiki abeyo gye balwanira mu mawulire ng'agenda mu fida ngemugaa nti ago amawulire tugaagala ag'omuwalimu gagenda tukolera tumuteekeko nga gasaasaana nga bakuba ago omwezi muki kyembagambye abawasa ennaku zino ensi eweddemu ensi eweddemu eddiini bw'ofuna omukyala funa omukyala ng'alina kyati okuluuzinga naawe omukyala funa omwami ng'alina kyati okukola ki akali nga nze omukyala awaaba kunze mu butono bwange buno mu small size yange nti Sheikh yankubye nanzijamu amannya kuba ekisookera ddala ngamba senga mukuba n'agenda mu mawulire what is next akayombera awo buke kanfune wuzu Allahu akbar nga nsaala obanga simuddamu naye bwoga nti zikole ki ojja kweswaza kyembagambye ekyo mukyegendereze kyobula bwennaku zino obufumbo buli maki abaawukana bali maki mawulire kubanga tebatya kufiirwa linnya erinnya kyekikulu n'okusinga emifaliso omukyala gyakubbyeko erinnya kyekikulu erinnya terikoleka okulizimba okukumanya wano nti oyo Asani Kisekka okizimbidde emiki naye okuyiika lutemya lwa liiso ate ng'omuntu akyasinza okuyiwa ebitiibwa by'omuntu muki kyonna kyayogera bajja mmuwuliriza
kyonna kyagenda okwogera bagenda kiwuliriza. Ekyo tukyegendereze. Kyenjagala okusembyayo ensonga gye mbaddeko, sukuutu kullu huquuqul maaliya. Omukyala bwe yeeyambulula bba, ebibadde bivunaanwa ku bbaawo mukolera bivaawo. Kale huquuqul maaliya ng'okumulabirira. Kasita weeyambulula omwami bw'otaga nti ate andabirire gye nsula, oba ntegereki ate anzijanjabe. Kasita weeyambulula omwami byali badda kukolera nga tonnaba kumweyambulula, biba bikoze ki? Biba bisazibbwamu. Bw'otagamba ndabirire ampangisirize. Tuli fenna kalmahari wa nafaka wa ghayruha, nga nafaka, amahale, wa amma duyunu almursala allati fi dhimmati zawj. Naye wabeerawo ebbanja, omukyala alibanja omwami, eryo tebivaawo. Mimma la tataallaku lahu bilhuquuqi zawjiya. Naye bino ebikwatagana n'obufumbo nga gwolina rights ozituukiriza omwami, ozituukiriza manyi eri mukyalawo. Senga amala n'akweyambula zikola ki? Zivaawo, oba tokyabanjibwa. Naye senga libeera bbanja yakuwola, n'omugamba mpola ngula amabaati malirize ennyumba. Egendereze, oba ozimba ennyumba gizimbe, ekagamba mukyala nti mpola. Olaba omukyala omuwabwe kufumbira bazimbi buugi nga bazimba nnyumbayo, nga ye omugaibugaibu labirira abaki naaga twagizimba aba twagizimba bameka. Naye ate butyanga omugambye nti mpola ssente ngula amabaati, eba efuse yiye. Era ajja agamba ssente zonna ezasereka ennyumba nazijjawa? Yazijja waffe. Okujjako ng'osazeewo musheyalinge. Naye ate era nga mu kusheyalinga okimanyi nti gwe ogenda okukola ki? Sheya yedda wa muki? Wa mukyala. Naye kubeerawo bubeezi n'atabula kawunga abafumbike banaalya, agaffe twagizimba babiri. Nzaawe nakiviiramu, sikkiriza muwa bisumuluzo. Ngyezimbira ne nteekako abafumba obuugi, abaseesaamu, abakima amazzi, emala kuggwa nemugaa tugende. Sikunnangira nyumba tugizimbe babiri. Kakati otuuka n'okwagala oteekako naga eyo langi gye njagalako, togijjako nyumba yange. Naye kati kuba kati kwoyo nyinza omubuuza ekibuuzo eki, oyo gwentutta obuki nekimmalako ne wuzu, kimumalako wuzu yekka, kuba naye alaba talina wakola ki watandikira. Naye mmwe ne mugenda muleeta akajanja janja, ogula poloti teekako omukono. Nze n'omwami n'omukyala tuguze babiri nga tutegeera tetukakiddwa, kati talinaako wadde 10. Ekimukuteesaako kiki? Mukwano tomanyi nti enkya gufa. Gwe kola bintu byonna baana bo. Bw'oliba ofudde Allah n'akutwala alinako ki? Sheya. Nireka wano kuleeta lukwano. Mujja kuyomba enkya mutabuke akugobe mu nyumba. Atandika okugamba abantu twagizimba babiri, poloti eno twagigula babiri. Endagaano yiye esometi. Olina ateekako endagaano, mukyala talina kyataddeko, n'agimukwasa gitereke. Abakyala abatalina ddiini agitwala ne mu banka neyeewola ssente n'agisingayo, ate n'alinnyamu n'agenda ebweru. Oba mubasanyisa n'agenda ebweru. Oba oli awo weegalamiriza mu kiki? Mu kitanda nga babanka bazze. Kiwano vaawo nti mmwe baani? Kyenyumba omukyala yagikola ki? Ekisinga yatuleetera endagaano. Mukate mulaba haji ono alaajana ali mu mawulire. Sahaba wange oyo bane yabadde ki?
namwekanze ali mawulire mukwano gwange ebyensusu oyo w'ensangi mukwano gwange nessimu njirinawo tuli ku programu mufunira mukyala kuwasa ate we yali mawulire era nabadde ninga nti ya rabbi omusajja nga nzise byebyo abye endagaano yange agenze nayo ebyennaku biseke bwanansonyiwa okuseka naye abye ekyapa kyange munoonya kakati olwaleero mpulidde ku mawulire ti omukyala aleese ebyama bye sinaba kuwuliriza naye mbadde nvuga nempulira nti omukyala wa haaji eyatisse fuso aleese ebiki ebyama ku haaji neolooza byama ki olaba bye mbagambye nti muwasa abakyala nga we bagenda mu mawulire balina kye bakola ki kati oyo alina kyafiirwa olowooza agenda kwogera byama ki wabula okuweebula n'okuswaza wallahi ayinza n'okukuteekako ekigambo naga tamalako ngumiikiriza ebbanga ddene ku haaji oyo wallahi nakubako ogugamba n'oswala olina abaana bakulu abamu balina ku yunivasite ne kitaabwe bamumanyi babalaba nga bagalaba ebyo nabagambye wallahi emaali Allah asobola ogikuddiza n'akuwa neeyo esinga gye bakoze eki kuuma ekitiibwa kyekikulu teweweebuula bino byembalaba ogenze kubanja mahale tanka gye wawaayo okutte n'omuggo okyamya awaka jagala tanka yange tanka egula sente mmeka gy'otasobola kwerekereza bw'oleeta eniyo egisaddaaka tibafune wuzu naye okyamya awaka ku buko wewajja mu kitiibwa ozze n'omuggo taata omwana n'akulengerera eri nadda emmanju naga baluwa njagala tanka yange abavubuka mubadde ki abatuswaza ate nno balaga byaffe basiraamu mulowooza ebyabakatuliki tebiriyo ebyaffe babinyumirwa abantu abo okumanya si bangu kambabuulire kino ffe twabayitako nga twagala kuggulawo muzikiti ne batugaago si mawulire simaki olina nga mpozi mufuneyo abasiraamu awo babenga abagwa mu mukyere la ilaha illallah wallahi babenga abalwanira omukyere agajja kuwulikika naye nti baguddewo omuzikiti si mawulire nefunayo abasiraamu awo nga balwanira emmere kati omuntu ategeera nga okola ebyo ngaofunayo abasiraamu Sheikh abantu abo batujooga mumubalabira awo bajoozi tolowooza nti babikola tebamanyi ebyaffe bibanguyira bwe balaba ensagga egudde ku mufuti ng'eri mu maka oba omukulembeze w'eddiini oba ow'ettwale oba ani oba seeka banguwa ogifulumya naye egudde ku faaza bamala kwebuuza ku paapa e Roma oba ekyo kikola era ogenda okulaba nga babifulumira maki naye ebyaffe seeka ayinza okubeerawo nga gwe mutwe buli lunaku bateekawo omutwe omulala kuba ebyaffe bibakola ki bibanyumira naye nga mumuddaawo mukutte emiggo tugenda kubanja tanka nga werekeddwako n'emperekeze ne bannyoko twagala tanka yaffe akazi tekafumba kamalawo omwezi baawaffe tubeere n'ekitiibwa olwo bye tusobola okwerekereza nga Allah ajja tukola ki ajja kutuddizaawo tegerekisi ekitiibwa ekyo tukikuume tubeere nga tukitwala nga kintu kikulu maliriza ebigambo byange ebyolunaku olwaleero tusinkane omulundi ogujja maliriza nga twebaza Allah eyatuddiza seeka waffe Sheikh Tantwawi mawulire ge tufunye ag'essanyu atuusa awakaawe tumuyuyozaayoza okuva gy'abadde mu buwambe mu kaduukulu gy'abadde tusaba Allah amuteekeko obukuumi
naffe abasigadde Allah atuteekeko obukuumi bwe. Ekigambo ky'obukuumi twewongere dduwa. Abasiraamu abamu bennyini tebatwagala, ng'ate tetumanyi nsonga lwaki tebatwagala. Oba kubeera ku mizindaalo kuno olinga wakulengera awulira bubi. Bw'oba owulira bubi nga we tubeera ku mizindaalo waliwo ekikkosa ng'ojja ogusaba. Lwe navaano olw'emmande nasanga omuntu gwe batumye ayeeyita owa booda ku mmotoka yange nga waliwo amuwadde, twalina oyo Isima oyo yantwala, nga waliwo amuwadde ennyama y'embuzi agireete. Tumubuuza ani agikuwadde. Kiwaliwo abagimpadde nti leeta essimu kyaŋŋambye soogera erinnya lye. Tumugala leeta essimu tekuli muliro. Nti ani akuwadde oleeta ennyama? Kyanze bantumye ko nze bakutumye erinze nti ye aŋŋambye emmotoka eyo UBK n'agisoma n'ennamba muwe ennyama. Tuba twegira bwe teyadduka buddusi n'ennyama. Nze siri mwetaavu wa nnyama. Bw'oba oyagala okunzita ate ekikussa abaana bange mbatwalire ennyama bagirye omuli obutwa kiki? Gwe tosobola kunkubira nti owaaye nze kiguli nsaze embuzi ngenda kuweerezaayo ki? Naye omuntu okundeetera ennyama ssaawa 3 nze atali muwulu mba nakoze dda puroguramu ey'okulya ekyeggulu. Ebyo byaliwo ku mmande, wuuyo mujulizi. Twasigala twewe omuntu gwe batumye ennyama kati adduka atya nayo? Ani agikutumye? Tuwe essimu ye yadduka buddusi ate n'ennyama. Era olwavaawo seeba katulo nasula ndowooza ninga abasiraamu bagala kututta tubakoze eki? Otte n'abaana bange ntwale ennyama omukyala muga efumba nfe kati abaana bange kalotta baaki jotte munze. Omuntu atalina nti waliwo mmanja ekiba kikunkozesaako fitina eyo ennene kiki? Erimu n'okutwala obulamu. Nze sirina maddu ga kulya, sirina maddu. Ate oleeta ennyama weekweka naye ng'oli amutume egitwalo gimuwe. Ky'omukisa omulungi oyo twali naye Isima oyo wa booda ye yantwala. Tusanga bamubuuza awo olinda ki? Ninda wano baŋŋambye ono muwe ennyama. Kati we tutuukira ani agikuwadde? Aŋŋambye soogera leeta essimu ye eweddeko omulimu. Yaŋŋambye essimu sigigaba. Tuba tumagaamaga ono tumuleete wano nadduka n'ennyama. Kati mututtira ki? Naye ng'abakola ebyo baki? Basiraamu. Mututtira bwereere basiraamu bannaffe. Bwe kuba okukwata omuzindaalo kuno kyekibaluma mujje mugukwate ffe tutuule wansi. Kuba ogenda ne wewunya noga siina muntu nampalana na fitina na muntu naye kiki? Kiki ekiruma omuntu? Kiki ekimutta kyayagala? Ayagala ki? Naye ezo nzite otte ne famire. Kale nze nzite omwo abaana bange baleke. Naye nze bye mutajja kunzitiramu ge maddu g'okulya. Tuba buli kyenjagala okulya nsobola kyetuusaako. Ate mu byoba onzitiramu si nnyama njigenda kitono. At least onzitira mu ntula zimpomera mu ntula naye ennyama atutta abaana bange. Osadde akakiro ssaawa 3 ebyo byabawulu atalina mukazi nti onoogira. Nze nakoze dda puroguramu yange kyetunaalya kyawedde dda. Ebintu ebyo byasigala binneewuunyisa naye abasiraamu tubakoze eki? Twabakola ki? Ebigambo ebyo kale bwe ndaba muganda wange oyo ng'avudde mu kkomera nina omwebalizaako Allah amuggyeeyo amukuume n'abalala Allah abateekeko obuki? Obukuumi. Oluusi twewala kkomera ate ng'ab'obutwa batega byakuyita ku mukolo akiika zikyuva olaba sirya. Nze nja kujja nsoma akiikayo ŋŋende
zizandidde okujjawo nga ndya naawe naye emmere eri special ya Sheikh sisobola gire eri special Sheikh oluwombo lulwe pakuliyo sirina maddu galya nina abakazi bandabirira nsooka kulya okutambula siba maze kulya nentambula kali oba osuubira nja kujja mbeerewo tubeeko bye twogera swi era ojja kundaba nga nkoze eki alowooza ngenda kulina nti njagala amafuta nzijja emmoroka yange mulimu amafuta Sheikh abeera awo tukuleetere ennyama nkuleetere n'ez'amafuta osanga nagenze dda sirinda sirina byenninda byogenda kumpa byesirabangako naye muntu obulamu bwaffe mbuleke tukyalina abaana bato mutuyambeko tugezeeko okubakuza naffe tubasomeseeko naye gwe n'oyagala onzite ote n'abaana ote ne famire ote n'omukyala wange tugamba waliwo ebintu ebyewuunyisa basiraamu munansonyi obibagamba naye mbadde nteekeddwa bibagamba ate ne gwe twali naye wuuyo oniiza olinda nnyama kugimpa ate otumye muntu kyate aganye essimu aŋŋambye sigibawa atuwadde ennyama oleeta tumukubire ku ssimu kyaganye sigabe enamba nti gireete simu yange tekuli muliro nadduka n'ennyama kati oba bagikuwadde lwaki ate ogiddusa bwebanga ntuufu waliwo ebintu byobibiramu basiraamu n'ogamba oba nkome kubasomesa ate bw'otunulamu n'ogamba nti ya rabbi Allah bw'alimbuuza obamu oba balabanga ffe abajja ne tutuula oba tufunamu nnyo kyetulina kwerekereza n'ojja n'otuula n'ogaaka oba omuntu ateekayo obudde okukola lisaaki ngenda kusomesa ki okuuma ddalaso eno yokka buli wiiki n'obaawe si kiki si kyangu naye gwe n'olengera omuntu ku muzindaalo n'olabanga ali kuki gwe n'oyagala afe aveewo kati emigaso gye tojja gibimbiriramu kubanga newononzita amaka gange tojja gatwala kati onzise n'abaana bange ojja ogasikire era abooluganda wange bajja ogatwala naye onzitira ki atakusabye ennyama onzitira ki nakukola ki bw'oba omanja jangu nti nkubanja ate ne gw'obanja tomutta bussi sirina mmanja sirina ddiiru na muntu tiwaliwo ddiiru yagaana okuyitamu naye abantu balina fitina balina ensaalwa bwe kiba kifo kino kye bampa jangu nkikuwe okibeeremu osobola n'okugenda awala naawe ne bakulayiza n'okifuna nti oli wa shariya osobola okugenda eggangu n'olayira baga nti oyo deputy wa shariya bwe kiba kyekibatta ogenda n'onoonya kiki omuntu ekimutta afaaki ofaaki n'ensi atakulinaako fitina bw'oba ekifo kye bampa kyekikuluma genda bakulayiza oba jangu nkikuwe tikoge onoonya abantu noga kiki afaaki ayagala ki bigambo ebyo munansonyiwa kankome naawe subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilayka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh